Choka zende mulumbe wa msajja wange ali mtu simusira ko vinyo. Msajja ya fude. Ani. Msajja wange yetugumbudde. It is the final channel B in the no ngabuli jo tukuwa maulire agetolode ensiyo ngambe ensiyo ntegeza Uganda ne mirirwano. Onako olwalero tusose wa mwana muwala chosen Becky nga social media inirozi bamutabukidde lwokolesa mbu ayolesezaamu akalo kali akebasaka mbu tekasigaddeyo obanya lw'okupostinga iPhone 13 oba 13 banaye mujja kuvuma chosen Becky naye nga nange mwandi ntwaliddemu kubeya iPhone nange sijimanyi neka nkweka video kano. Ngachoze ni Becky akulaga nti ndo dalambutufu. Daddy shibubu ya mutade muko esende. Mama, masawone wanyawo. Mama, daddy akwaze chichino wanange. Masawone wanyawo msonyiwe. Super singa kakona ye chino. Mama, chino chi. Sokole. Mama kagambo chako. iPhone 13. Pinky. 128. Mama! Amaziga. Uo. Mama. Chicho. Chiche chuma. Chiche chuma. Pasawa. Patikano kaga seko. Na hida di. Manange mnanso nyuwa nage. Pinomba desiwa. Sokole kenda wekani. Ate kanunga sina banange. Mama. Banange. Ndoza kati emerera apo watch kati bandaba. Yete kuku bange. Je bayita apo watch. Nasiba ne banyabo. Mama, how are you freezing ze? Ate kanuka chi bambi. Dandy. Manange masomo ni manyabo. Mama nyabo. Mama nyabo ebyenda. Ulire ebyenda. Manange munansonyiwa. Mama nyabo bino bipya. iPhone 13 ya pink. Na bachaja. Manange ngezi towa. Ate kachikano. Mama bugundi. Manange. Mbi mnange basomo ne banyabo munengateko munebalizeko kudzadzi. Mama iPhone 13 mukoyu ndimi na mjemanyi ne Apple Watch ne kapafimu kaliko Ariana Grande. Mama mnange ne kanoki yakanondoza kamirimo dadi yakataddeko kamirimo matsebo ne banyamwe ne kate munyigate temuvu mamunde kewe mubamwe nandi wa matwe yas tukanage panange temunte mula mfudde mama iye sawe no natambula nayo mukibuga Kampala wano. Anange, panamu msanyukile kote mvuma, msanyukile kowe muba mwe mbele enu. Wabula baba bebe foto mani mufuda, temu mbagobye bubi nyo. Green web. Mugana ngoeko obwasi, inu bajita 13. 1, 2, 3, 4, kuva kukumi paka ku 13 yeno. Anange, mburi anja gala bambi simu bubi na mwe. Munebalize ko kudzadzi. Dadzi. Dada dane ada. Dane idi. Oh. iPhone 13. Bane ngenda kuba mu wano oluyimba. Era oluyimba oluddako. Lujja kuba lugamba ennaku z'omwezi nga 13 ku Mande. Mama nyabo December 2023. Becky yafuna Apple Watch iPhone 13. Panenga kuliko nowe sawa obwo mubari. Nafuna ka perfume ka
Ariana Grande, Ariana Grande. Nafunenga to mama labo omugula bo. Nebana mwamvu maluli ku ngato za South Africa na zino muzivume mmo ba mumanyi je zivudde. Zino ate zivudde wabweru. Munsi ye wabweru enene ya America. Ina mama vwa gofa siyange ba customer ngagwe yagala kube kucheza ni Becky omwo mulimo noki yetagenda kubuza network obadde ne complaint obadde oyomba kakana zeti aguze aze mwe sala yo nakana ndo kanokia kano kemulaba nae kamsaga kati ndoza kano ka screen guard kakugundi kaku iPhone 13 banange techali 13 yeno bajita 13 ojiraba iPhone 13 banange mumpuje omwana ono mumukwate ko mumpembeje Ekye buzibwa ye dadichi ngo yabera omusajja kakalamu de answer Uganda byogere wamune kakos fax 256 tebakiriza anti daddy ye dikiteta miru bagamba omwana ono yandibanga atandise okubera muko akabaliga bagamba chosen Becky ebirabo bino dikiteta miru taina busobozi bikuwa kati wobo yita daddy erinnya lyogere atamawulire gajja danti balabika Yana dikiteta miru mbu ebintu tebicha agata bulungi mutebicha agata bulungi wabula atera mauli amalage sanyu achoze nibekira bamulabudde obutajanja wazanyo jukira uli ali agende South Africa na janja wazana akola mu video twa bawanga South Africa coming bichi kati mu video buliko London na coming olo Londonazi oba Londonozi musobola okubalinda musobola kulinda choze nibeki ajja kuba abasalako era ka video kako Ngane simye, mpaka zawa yembeza kubeta. Bafani wangavalu unji, nze chazen Becky mbala msizako, kansubile mribulu unji. Banange bafani wangave London, au East London, North London, yona. Enakuzo mwezi ngalumu, bili abili mwebili, nga tu ingiro mwaka. Nga tufuruma bili abili mwugumu, nga tu ingira bili abili mwebili. Nze chazen Becky indina mwe, Kroyo Regents Hall, ngeena baku wenye mbaza angeza. Na banange mwje mwumpagire. Kana wakaiseka Apple Watch. Mwje mwumpagire wa swili. Na lechifana nchwa 13 wane London. Tugenda London ingalumu January. Promoter Richmond ya tegese. Nyena kuwe ya naba imbi banji. Na inga H-Kulu. Chosen Becky. Agena kuwe London. Ingalumu January. Biri abiri mwebiri. Ngomwaka tu. Nyongero baju kizanda moyo gano kabatu siwa ko Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu ba real estate wano mugwanga baina Centerland Project wobena account mu banka osobolo genda yo nofuna poloti no jisima banka nesasula ne malayo notandiko ko supporti yo ngabwo otyo osasula banka bonge chapa bachichusiza da kiri manyago yeyo Home Connect Properties Uganda Limited bwetyo bwekola Anyway, net you are a code query, obo solo kumanya ebisingawo. Maulira amalala getufunye, mwana muwala, no mala kweta, ontu arenga voli kwenda. Mama, tina tine, bokati tivyole kanyobu vera. Ndiyo mwana oyo, amaulira ganako, netu agafunye mbu, yafiiriddwa Bbaawe, oli omusudani. Omusudani oyo, yamutekanga musente. Ya mtu wale Sudan yao tinatine ngabuze nti Bbaawe oyo abadde no General Mulamba yekubya amanda yekubya masasi neja mu bulamu bwense eno ngakatambika no boka ulira tinatine yenyini nga yeyogerera no mukuru Umaru Kakande Umaru akatambika aka chokaze ndi mulumbe wa msajja wange ari mtu simukira ko binyo msajja ya fude ani Omusudani wangu yetu gumbude. Omusudani wangu yetu zi. Aishua. Kwa matagari ya zano kumpisa mwe mbweyo na yu. Yetu zaakia. Iye nye kubia masasi. Iye kubidewele Sudani. Iye.
Nga Kitalo kati wafuse na mwandu. Chikafuwe sinawa. Ate kati nga yalibao. Ii ya mpasa kembaga. Ayaro fitu ufoba wa hita yo nyawu. Ane datata teto mbala mbili. Kita kati nga yalibu kufuro gendo Sudani ogawane kumibu. Sisto mwala nebwebachi. Nenda baso roleza ukampala. Ogena tuto loza mwa mabugu. Hmm. Biko nawa. Ndomu sida mtefani kutumumbanyi. Nenda baso roleza ukampala. Genine. Nzenja kuwa gange. Nenda gange story. Ai, ya nsiyo ya kazeo wate kati mhm. Na yengeri ya gambi embu yesi na mwandu. He, kari ratu ya gamba Kitalo muna yomundu ya lakaraka seko. Abe. Omuntu eyali akuwerekeddeko bagamba kutwala ekiro omusima bukedde ndoza kali wadderete yakola mikolo ngo mukyala wagambye sina mwandu naye kali mukwano gwo afudde Kitalo Kitalo nnyo kubato manya bagamba olweyo olukaddero erumanyi ensonda zonna kati tina ati nozoro okuddawo n'ogamba nti era tolina mwandu naye lulirweyo olukadde naye mani jenero watuukira okwekuba amasasi n'ejjambula mbu ensi eno kiki baba bamukoze nga tweyongerayo ku social media kuno bagamba social media girabe dduka mwana muwala MOMO19 Akiguddeko olunaku olwaleero oluvannyuma lw'okukola akatambi ng'alindooza mu bed space ng'alina product gy'alanga ne bagamba labalaba omukazi yaleka obufumbo n'aleka kalina Dakisi Katero yali abadde ki okumulekawo abakusudia twandikusubidde okubanga okola obutambi buno ng'oli mu woteeri ng'era ddala amaanyi mangi naye otandise okukola obulango ng'oli mu bed space kitegeeza erinnya lyakugwako dda embeera yakutabukako bagamba the grass is always green at the other side but yours has dried banai social media inrozi sibasanyufu nnyo bagamba mwana mwalo no MOMO19 yanditundudde najukira daxi je yava daxi je yamujja natamusula wao manyo amba daxi Katero sitemugamba daxi vibes ya daxi Katero angamba nedda wachisusa noye janja bagawa no gamba ogena nakuza ya mahali kuzayo mahali yali azayo bichi kakaram MOMO19 yali azayo mahali songa za kuvumya vumya naye mwe Temugenda atatuvumira ku data wafe banayi. Kati omusajja kakala mamvuma atya n'okumpa bwino. Atya omusajja ange gwe nesiga mukuleta bwino. Anyway, kankuwa katambi kano. Gwo mbulire MOMO19 yakoza atya. Abaana nga bamuli bubi ba social media inroads bamuli bubi nnyo. Bagamba nti olimba walowooza olinnye naye ekituufu olabika walinnya supesi walinnye ebbanga bw'otyo n'okulukuta akatambi kako. Hi guys, register on 1xbet for free and use a promo code MOMO19 and get 200% bonus on your first deposit. 1xbet has a lot of special offers and bonus for you. Link in the platform below and remember not to use VPN. Bettings for adults above 18. Sija suka wano na kuruwalero wabula nyongera bwongezi kujukiza nti amawulire gano gonna kutusibwa ko Home Connect Properties Uganda Limited wakafuluba real estate fulaya ya fojiraba fulaya kwerioko enamba za simu zikube oberengo osobola okwefunira ettaka kati waliwo ettaka eriri ku Holima Road okwo Holima Road waliwo poloti enunje ennyo ziri wakati wa miliyoni 12.5 osobola okwefunirako ku estate yabwe yempi eri ku Holima Road kilomita emu okuva ku main road kitegeeza wantu kumpi nnyo osobola okubeera nga otuukako mu mukonekiti wali kwed office Kampala Road Mabirizi level 7 wamu ne Nansana ku mastowa Opportunity Bank Building level 2 n'obeera nga omanya ebisingawo ne QR code kweri ne namba z'essimu zino zikubeko obenga osobola okumanya ebisingawo. It is the final channel be in the know ndowooza tujja kweyongerayo olunaku olw'enkya wenaabansigaza obudde nina akayimba kenakoza aka Christmas bannaaye ndowooza nja kabawa akayimba ka Christmas kubanga it is Christmas time. It is the final channel be in the know. I'm out for now.